Kaakati omuwala ono boyfriend we yamutute mu kyalo asisinkane bazadde b'omulenzi abamuzaala abamwanjulire abalabe nako. Kumbe omulenzi ewaabwe mu kyalo gy'ava basezi era nga balya abantu. Omulenzi bamuzaala laakaayi yatute girlfriend we alabe ku bazadde be. Kumbe omulenzi ono boyfriend ali mu kutwala girlfriend we mu kyalo bamuliireyo nga atwala nnyama ng'akigenderedde kubanga ono si ye muwala gw'asoose okutwalayo nga bamulya, wabula ono ensi mattuka gye yasimattuseemu obwana buneeno obw'ewaka bw'abadde bweyogeza nga bumulabyeko kubanga yabadde muwala mweru nabo ne bugamba obweru bw'omuwala ne bubusukkako ne bugamba baaba ono gw'oleese leero nga mweru ennyama tugenda kulya nzungu. Kaakati wuliriza nga sinnabakutuusako vidiyo eno nkusaba ogipereka like etambule tuka ku buli muntu. Bannange bino bya ddala. Omuwala ono abadde yaakamala emyezi 2 nga yeeyagala ne boyfriend we nga bali mu mukwano okumala emyezi 2. Boyfriend we bamuzaala laakaayi gy'asibuka era akaayi mumanyiyo ekibeera eyo tebalya bitooke bye bigwa abasezi abasinga obungi basibuka eyo laakaayi kooki gye bava. Munnange omulenzi ono yagambye girlfriend we nti bebi mbadde nkusaba nkutwaleko ko ewaka mu bazadde bange obalabeko nabo bakulabeko kwegamba nkwanjuleyo ng'agenda okubeera mukyala wange. Omuwala ono yabadde musanyufu omulenzi okumugamba ebigambo ng'ebyo. Mu butuufu n'amugamba sisobola kulinda kuntwala mu bazadde bo, just tufune bufunyi lunaku ontwale mbalabeko ko. Kati omuwala ye yabadde mulaavu ate ye ng'omulenzi ekigendererwa kye kyakulya muwala. Omuwala ali mulaavu, boyfriend ate yayagala kutwala muwala bamulire mu kyalo atwala nnyama. Ndowooza ku kyalo okwo abantu bonna babamanyi nti balya era nga tebakyalina muntu gwe basobola kulya ku kyalo okwo. Kati okulya ku nnyama y'abantu balina kugijja Kampala era nga boyfriend yaleeta obuwala buno obwefula bu girlfriend we kasita afunayo kaakwana ng'akaleeta mu kyalo yeefula akaleese okulaba ku bazadde be nga bambi bakaliirayo. Kati n'ono bwe yabadde amukoze. Wuliriza munnange nga olunaku lutuuka balutegeka bulungi nnyo nga beetegeka bagende era akaayi mu bazadde b'omulenzi, omulenzi asobole okuba nti ayanjulayo girlfriend we gw'ajja e Kampala era agenda okubeera mukyala we. Munnange nga batuuka bulungi nnyo. Eky'omukisa omulungi baatuuka misana, naye ku kyalo kwe bazaala omulenzi oyita mu katawuni n'okkirira eyo wansi n'ovuga okumala mayiro nga mmeka nga tonnaba kutuuka ku nnyumba y'aba boyfriend ono. Ennyumba y'omulenzi gye babeera ekibira kye kibeetoolodde, waliwo ekkubo main road, naye ng'eyo wansi ennyumba yaabwe yeeriyo yokka. Akatawuni olukavaamu ng'olyoka okalakata otuukeyo wansi nga tonnaba alina okusanga ennyumba n'emu. Kwegamba bano bo ensonga yaabwe ey'obusezi beekwekera ddala. Kati omuwala ono gye baamututte. Ekirungi baatuuse misana. Kati bwe baatuuse emisana omulenzi batuuka mu luggya babaaniriza bulungi nnyo. Kati nga bw'omanyi ebiseera ebisinga mu byalo obwana bw'oku kyalo obwana bw'ewaka bubeera awo mu luggya nga buli mu kuzannya. Boyfriend olwatadde girlfriend we mu luggya nga bavudde ku ppiki, owa booda amaze okugenda, omuwala n'atambulatambulako kaawo n'abuuza ku bwana nga bw'omanyi ba girlfriend nga batuuse ewaka gye bazaala omulenzi. Abuuza ku bwana bw'asanze awo muli mutya kubanga bakimanyi obwo bwana bulina oluganda ku ki? Ku boyfriend we. Kati n'ono bwe yakoze ng'abuuza ku bwana bwe yasanze awo nga bumugamba anti gwe baleese leero ng'oli muzungu oli mweru, ennyama leero tugenda kulya njeru. Kati teyabifuddeko, yalowoozeza nti oba obwana bweyogeza byabwo, kumbe obwana nabwo busamaaliridde. Bulaba bulijjo abantu muganda waabwe baleeta bababeera baddugavu, kyokka ate ono gwe baleese mweru. Okitegeera nga munnange ono afuna w'ayimirira nga boyfriend ajja ng'amutwala mu bazadde ng'amwanjulayo nga bagamba taata maama ono ye girlfriend wange, baganda be n'abalala nga bonna akola ki?
nga bonna abanjula. Kakati nga bamufunira katebe, afuna w'atuula, nga bamutegekera kacaayi basobole okumuwa, kubanga munnange boyfriend yagenze n'obugaatigaati ewaka eyo, nga batuula banyuma. Mukazi wattu ye tamanyi nti olukwesukwesu olumuleesezza eno mu kyalo lwakumulya, talina kyamanyi yadde n'ekimu. Era abazadde babadde basanyufu nnyo okulaba ku muwala ono nga bamuleese, kubanga bategereddewo nti omwana waabwe aleese ennyama, omwana waabwe ayizze n'akwasa. Munnange obudde buba buwungeera ssaawa ndowooza nga 11, 12 bamulambuza, bamulaga ennyumba nti ogenda kusula wano ne bbaawo, kino ekisenge bbaawo mwasula era we mugenda okusula ne bbaawo, ng'agamba kale tewali buzibu. Kati ebiseera bisinga abagenyi bano bwe babanga waliwo ekintu ekigenda okutuukako, waliwo ekikulabula mulimu ggwe. Simanyi lwaki omuntu wajja mu maka ga waliwo ekigenda omutuukako yeefuula alambula. Omuwala ono bwe yatuuse mu nnyumba yatandise okwefuula agitunuulira, n'agiyitamu. Kati ennyumba eno ey'aba boyfriend be yabadde eriko omulyango ogufuluma ebweru, emanju nga waliyo omulyango, n'aguyitako n'agulaba. Kati obudde buziba, eno boyfriend we batandise okutegeka engeri gye bagenda okutematemamu ono omuwala, engeri gye bagenda okumulya. Amajambiya gayitiŋŋana, awulira bawagala naye nga tabifaako. Ye ndowooza mulinga alowooza bagenda kutta nsolo gye bagenda okulya, nga talina nakyayinza nakulowooza nti bagenda kulya ye, nga tewalire n'akabonero akalaga nti omuwala ono agenda kuliibwa. Naye nga ndowooza balinze obudde buzibe, ebitambo bibakwate, balyoke batemeetemu omuwala ono bamulye. Mukazi wattu tamanyi. Ensawo ye gye yagenze nayo yabadde tagita, akasawo nga takatanga, akakutte kali wano kali wano mu mukono, yeesibyeko bwesibika leesu, ne ku mutwe ne yeezingirirako akantu akalinganga akakaaya. Kati ayita mu luggi luno olw'emmanju, ayagala okugenda okufuka. Olwo ziri nno ssaawa mmeka? Ziri mu ssaawa emu, obudde butandise okuzibirira. Abaawo afulumya okufuka, kyava addamu asangayo buno obwana buganda bwa boyfriend we nga bumugamba naye anti boy wange leero oli mweru, gwe baleese oli mweru, baaba bulijjo baleeta babeera baddugavu, naye leero tugenda kulya ku nnyama enjeru, leero tugenda kulya ku nnyama enzungu. Ono girlfriend n'awulira n'agamba, yi mugenda kulya ku nnyama enzungu? Nnyama ki gye mugamba okulya enzungu? Nti ye baaba waffe bulijjo ennyama gy'aleeta babeera baddugavu bokka nga baddugavu, naye leero gwe gwaleese oli mweru, tugenda kulya ku nnyama enzungu. Ono obwongo ne butandika okukola ki? Okudduka. N'agamba lindako, bandeese kuliibwa. Okutya okungi teyatawaanye na kubuuza bwana buno biki byonna ebisinga obungi, bali abantu bakola biki? Nedda, teyatawaanye. Agenda okuwulira eri bawagala, ndowooza kati obwongo ne bumuleeta ne bumugamba nti ddala kituufu bano abantu baagala kundya. Yayise mu lusuku ekirungi baali bazze misana, ng'akakubo ka main we kali akyajjukirawo. Kati bano bali eri tebaamutaako nnyo birowoozo, kubanga bakimanyi engeri gye babeera yeewala ennyo wansi, tasobola kudduka. Ate tebaamugambye nti balya, kati nga bagumu ti ne batamuteekako nnyo maaso na security, waali bagenda kumulya nga tategedde. Kumbe obwana obw'ewaka pulaani bugiguddemu, bufubutuse ebigambo ebirabula nga nabwo bwewuunyizza nnyo. Bugenda kulya ku nnyama enzungu, ennyama enjeru, bubadde butera kulya nnyama ki? Nnyama nzirugavu. Kati boyfriend ono alina omuze, akwana abaana ab'obuwala e Kampala, n'abaleeta mu kyalo mbu basisinkane bazadde be. Kati abo abawala be bajja mu kyalo nga babaliirayo. Kati gwe teebereza babadde baakalya abawala bameka? Kubanga ye bw'akukwana mwezi gumu myezi ebiri aba ayagala kutwaleko mu kyalo labe ku bazadde be. Ate nga ggwe omwana ow'obuwala girlfriend toyinza kugaana, kubanga naawe oba okyagala, oba oyagala munnange ogende olabe ku gye bazaala
agenda okubeera bbaawo. Kumbi ono amaze ebbanga nga ali abaana b'abandi bali yalaakaayi munange omuwala ono ng'ayitira mmanju adduka akasawo ke yabadde takata ng'ayitira mmanju yeesibye akagundi ku mutwe ng'adduka. Kati gye babadde babeera abalenzi wabadde wala. Yadduse emisinde n'adduka n'agenda n'obwana tebwategedde nti ono afulumya adduse agenze ategedde nti bagenda kumulya. N'ayitira mu kakubo ka maini ke bazze bakola ki? Ke bazze bayitiramu. Wayitawo eddakiika nga 20 bano bagenda okutunulatunula ng'omwana tebakyamulaba. Ndowooza nga basensinze nti ennyama gye baleese eyinza okuba ng'ekola ki? Epanuye. Batandika okumuyitaayita. Aba ali eri adduse awulira amaloboozi agafubutuka mu ki? Mu nnimiro z'abantu nga bamuyita. Boyfriend olwo y'amuyita. Ono ali mu kudduka bw'akaaba amaziga. Gy'ali wala tamanyiiyo, obudde bwa kiro. Talina yadde n'ennyumba gy'ayinza okusanga ng'adduka. Omanyi okubanga eyo mu kyalo gy'oli okusisinkana ennyumba kizibu nnyo ng'alina okutambula ndowooza okuvanga mu ttawuni e Kampala mpaka ndowooza nga Ekibuye okusisinkana ennyumba endala okuva Ekibuye wano Makindi mpaka mu ttawuni e Kampala nga tanasisinkana nnyumba n'emu. Mukazi wattu n'adduka. Talina ppiki n'emu gyeyakala. Bono ziri ssaawa meka? Ziri ssaawa 2 ez'ekiro. Batandika okumunoonya. Bagamba nno nalabika adduse kati katukole ki? Katumuyigge. Batandika okumunoonya nga we bamuyita. Aba ali gy'ali awulira nga bamuyita. Kati ate jjukira mwana wa buwala adduka akola ki? Adduka atidde. Talina nnyo supiidi y'amaanyi. Bano bamunoonya basezi bamanyi n'okuyigga. Bamunoonya. Kati ku kkubo kwe yabadde addukira wabaddewo akasaka nga keezimba bulungi nnyo. Kyava yeefumita akasaka. Ekirungi yabadde yeesibye akakaaya bulungi nnyo ku mutwe ng'Abasiraamu ng'ebiri tebisobola mufumita bulungi. Ne yebbika akasaka ne yeekwata ku mumwa n'asirika. Kati bano abadde bajja bamunoonya aba boyfriend be abasezi baatuuse ne we yabadde nga bamuyita naye nga tasobola dde n'okwogera. Ne bayitawokko ne bagenda mu maaso nga tebamulaba. Ne balowooza nti oba osanga teyakutte ekkubo lino yakutte eddala oba yafunye omuntu amutwalako n'agenda. We yabadde yeekwese wennyini we bayimiridde ne batandika okwogera. Ani amulabudde? Ani amugambye nti tugenda kumulya? Ani ayogedde? Ne batandika okuyombagana. Boyfriend we ng'agamba nti waliwo amulabudde. Omulenzi kennyini eyamututte nga yasinga okuyomba. Yasinga okunenya baganda be. Ani amulabudde nti tugenda kumulya? Waliwo amugambye. Okuddawo kuno kwadduse waliwo amugambye nti tugenda kumulya. Ani oyo? Nga batandise okwerumaluma. Awulira. Waali awulira kubanga yabadde adduse naye nga tali wala nnyo. Awulira buli kimu kye boogera. Ne bagamba ndowooza alabika afunye omuntu amutwalako. Naye nga tebakikkiriza nti omuwala ono abaguddemu. Ne bagamba katuddeyo. Ne baddayo bagende banoonyeeko ko eri wansi oba gy'ayitidde gy'addukidde kubanga eyo yabadde tamanyiiyo. Mukazi wattu we yagudde mu kasaka teyavuddewo, we yasuze mpaka obudde bwe bwakedde. Obudde bwe bwakedde ndowooza bano bazzeemu ne banoonya, naye omuwala ono abadde n'omukisa nti yabadde yakazuukuka n'awulira akamotoka. Manyi buno omuloka buno obuyongeza obutwala endagala nga waliwo akamotoka akatwala endagala nga katisse n'amatooke n'akakuba omukono n'akagamba nnyamba ontwaleko. Omusajja n'amugamba gwe okola ki wano eno? Omwana n'amugamba ebyantuuseeko nja kukunyumiza nga ndi mu mmotoka naye ntwala nnyamba. Omusajja n'amugamba yingira. Omuwala n'atula mu mmotoka ne bamuggyawo ne bamutwala. N'abinyumiza omusajja n'amugamba nti boyfriend wange yandeese eno naye buganda bwe buŋŋambye nti bagenda kundya nga bugamba nti nze gwe baleese ku luno baleese muzungu, bulijjo baleeta baddugavu. Obwana bwe nategereddeko nti bano baagala kundya. Omusajja yamugambye eno oli mu bali abali bennyini basiniya bakaguje. Era wabaddeko Katonda ye yakutaasizza obutaliibwa. Katonda yekka ye yakutaasizza obutaliibwa. Genda olye enkoko yo.
Omuwala olwatuuse e Kampala yazirise buzirisi baatuuse bamutwala mu ddwaliro nga bamutwala mu ddwaliro buli kimu ekyamutuuseeko n'alyoka akiterako abafamire ye ne bamugamba temuggwa kwezunza ate ye baamusalidde busalizi musango naye mbabuulire abantu bazibu oli otya muntu munno nga ginaawe ekituufu ddala omulaba muntu munno n'omukakkanako n'ayagala okumulya mazima ddala kyokka nga weefuula mbu oli girlfriend we abantu bazibu byebyo biri ku sayidi eyo mukazi wattu yamaze n'asimattuka naye ekikanga bwe kyamutuuseeko ono sobola kukkiriza nti omutima gwe guyinza okuddamu ne gutereera kale si Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera abeekumira ku mukutu mbaagala nnyo Mukama Katonda abankumire abankoze obulungi obutagambika mubeere bulungi mweraba peace and love